Zabbuli 47. Mukale mukube mu ngalo mu amawanga gonna, mwogerere waggulu eri Katonda n'eddoboozi ery'okuwangula. Kubanga Mukama ali waggulu ennyo wa ntiisa, ye kabaka omukulu afuga ensi zonna. Alijeemula abantu ne tubafuga, n'amawanga aligassa wansi w'ebigere byaffe. Alitulondera obusika bwaffe, okuwooma kwa Yakobo gwe yayagala. Katonda alinnye n'okwogera waggulu, Mukama alinnye n'eddoboozi ery'akagombe. Muyimbe okutendereza Katonda, muyimbe okumutendereza. Muyimbe okutendereza kabaka waffe, muyimbe okumutendereza. Kubanga Katonda ye kabaka w'ensi zonna, muyimbe okumutendereza n'amagezi. Katonda afuga amawanga, Katonda atuula ku ntebe y'entukuvu. Abalangira ab'amawanga bakuŋŋaanye, okubeera abantu ba Katonda wa Ibulayimu. Kubanga engabo ez'ensi za Katonda agulumizibwa nnyo.